Mugamba mutya abali ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe, kyembasaba mugende mu maaso nogyegattako. Olwaleero nze nammwe abakyala, abaana abawala, njagadde mbalage ku ddagala lino, ligenda kuba libayambako ddungi nnyo mu nsonga y'okuwoomesa, okwongera ebbugumu wansi. Beera ng'otunuulira eddagala lino. Jjukira ggwe omukyala abeera n'ebbugumu wansi, ekyamazima obeera mukyala muwoomu oba mukyala wa njawulo, omwami wo abeera ajja kukunyumirwa. Kati funa eddagala lino nga bw'ogenda oddiraba, naddala ggwe jjukira tugenda mu nnaku nkulu, ky'obalaba nti njagala nnyo mbalage ku ddagala lino obeere nga weekolako. Funa kafumitabagenda, kafumitabagenda funako bukoola yooyo, ofune kafugankande. Ku kafugankande funako ebikoola, naye funako ebikoola bina, ofune wamu ne kanyeebwa, oyo kanyeebwa naye mulungi nnyo, ofune ne kayaayaana, oyo kayaayaana, funa obumuli n'obukoola, bw'oba osobodde funa n'ebikoola by'amaduudu obigattemu nabyo bijja kuba bikuyamba, nabyo birungi nnyo. Ekyamazima omwami oyo ekisooka ajja kukunyumirwa ate ajja kukwagala kuba eddagala eryo ddungi nnyo, mulimu eriwoomesa wamu eryongera ebbugumu mu bukyala ate wamu ne lijja okukuyamba omwami oyo ayongere okubeera ng'akwagala, akuwoomerwe ate asigale ng'era akyayagala ebintu byo. N'olwekyo funa eddagala eryo mubeere nga mwekolako saaviisi abakyala. Kati eddagala lino nga tonnaba ddikoza, sooka oliteeke mu mazzi agookya nga bw'olaba bwe ndi mu kkola. Bw'omala odditeekako mu mazzi agookya nga tegookya nnyo, liwummuzeemukko n'oluvannyuma liggyeemu nga bw'olaba, liteeke mu mazzi ago g'ogenda oddiyengeramu. Awo ofuna amazzi g'ekidomola g'oba oteekamu obeere ng'oliyenga nga bw'olaba. Kati geego amazzi g'ekidomola. Wali nsoose dditeeka mu mazzi agookya obuwuka bufe, kuba eddagala lino kikulu nnyo, buli w'otta obuwuka obwo tojja kufuna buzibu bwonna ng'olinaabye ng'olitawaazizza. Kati liyenge, bw'omala oddiyenga bulungi, nkusaba obeere ng'olisengejja, lisengejje liggweemu obukyafu bwonna nga bw'olaba. Gatawaaze ng'ogayingiza munda. Olunaku osobola okutawaaza emirundi gyonna gy'osobodde. Omulundi ogusinga ogubeera omukulu ne wano nga munaatera okwebaka, litawaaze ng'oliyingiza munda. Mbadde mbagamba nti mmwe abakyala abalina abaami nga temubeera nabo, bali bweru wa Uganda, bagenda kudda mu nnaku zino enkulu eza Kulisimaasi, ekyamazima beera nga weekolako, eddagala eryo lijja kukuyamba nnyo. Beera nga olinaabako wansi mu bukyala bwo, kwegamba ennaku eziba zibulayo nga wiiki emu nga naatera okudda, beera ng'oweetawaaza, beera ng'olinaaba, naaba ku ddagala ly'emikisa, naaba ku ddagala eryo erikuggyako ebintuntu ebitali birungi. Mukitegeera mmwe abakyala abalina abaami nga bali bweru, omwami oyo agende okudda olukwebakako bw'ati asigale ng'ayagala ebintu byo, asigale ng'akwagala. Mukitegeera, ekikulu kya byonna enkozesa y'ebeera enkulu. Kati eddagala lino lirimu eddagala ery'enjawulo nga bwe nkugambye nti ogenda kuwoomesa, kwongera bbugumu mu bukyala bwo, ate n'ekirala omwami ono abeere nga akulemerako. Kati ng'amaduudu malungi nnyo, singa obeera ofunye ebikoola by'amaduudu, bw'oba otawaaza osobola okwogera kye bayita okulaamiriza n'ogamba nti gano maduudu, njagala omwami wange onjagale ontamiire bwenge ng'amaduudu bwe gatamiiza abaganywa, oba nti mwami wange njagala onjagale ontamiire ng'amaduudu bwe gatamiiza abaganywa. Bw'otyo beera ng'oyogera bw'otyo, ogambe nti mwami wange njagala obeere ng'oyaayaanira nze nzekka, beera ng'oyaayaanira bintu byange byokka, beera ng'oyaayaanira nze nzekka, njagala nkwefuge ng'akafugankande bwe keefuga ensiko, njagala nkwefuge mwami wange nze mukyala wo, njagala nkwefuge ng'akafugankande bwe keefuga ensiko. Bw'otyo kwegamba naaba nga bw'oyogera, tawaaza eddagala eryo emirundi gy'osobodde olunaku, oba gumu oba ebiri, kiri eri ggwe, kijja kuba kikuyambako beera nga weekolako saaviisi ku nsonga eyo. Bwe kityo bwe kiri. Kambawe WhatsApp namba yange osobola okumbuuza, nja kwongera okukunnyonnyola ku vidiyo eno. WhatsApp namba yange eri 0 7 7 7 87 34 0 1, yeeyo WhatsApp namba yange. Mwebale kubeera ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe. Kyembasaba mugende mu maaso n'ogyegattako, mubeere bulungi, mweraba.